tukwaniriza nnyo ku Bukedde TV wano yonna gy'osinzira okutulaba olunaku olwakuna ennaku z'omwezi 27 tuli mwezi gwa kuna omwaka 2023 nze Shaifa Namuyomba nze n'amawulire agataliko mu ttuntu ate era tumanye ebiki ebifudde mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo agataliko mu ttuntu nga tandise n'abakyala ng'eno poliisi erinnye mu ggere abadde baagala okwekalakaasa nga badde bagenda ku internal affairs okulaga obutali bumativu engeri gye bakwatibwamu mu bitundu eby'eggwanga eby'enjawulo bano basangiddwa ku paalamenti nga bagenda I have baton. Yes. I have baton.